jamakulirira kwa kulene budije bane musanya abayimbi abalala kulokubanga bagalo isawo bayimbi bawe gabagala balage mbu abayimbi abalala tetulina waka in favor of they are managed artists chokola bana wandise proposal nengamba abama bala ne club tuwa ne zimende stations ne TV tuwa saba abayimbi abalina sendeza kulepo kule kubanga MC Cuts tajja kumpromoting nga ino reda abayimbi babiri bamutuliridde bakonye aina Shamike aina nani anambisa watya ekitegeeza kusawa bato ngo wakati wone spice dana ne manager roja tajina leto olutalo olutalo wange si wa mulabo olutalo wange lwa kulwanirira abayimbi balala n'abayimbi abato bajje baveeyo kubanga ze banwanisisa olaba nze owamanyi banwanisa kati ate olwo atalina kyali bajja mulwanisa kyokola bantu sawa zino mu Uganda temuli mu hit temuli mu n'abayimbi olw'entalo ezikoze ki Manager Roger, kumanyoko wasomera wa.